Kuse kubanda adamu, kibasa mwala kutule migongo mikutufu. Walugu bajie kumu konu. Ngabi inji Allah vya ziga atukolira. Unabu genzo miwakate, ujia kusoboro kudamu mburi yao. Aka munyungu fumu, okumanya, nsongi ya kutonza, oteke mubu. Mkola, nsonga zoneza kutonza. Chakubiri, kubane mtikari kutendeleza Allah. Chakubiri, bakubiriza sejemu, bangali yonna. Kubira anti, mulajanira Allah, wati asoku sasira ni mirembe, kuwechitu wa Muhammadin, sallallahu alayhi wa sallam. Nuni okwa ita, nasemba mbajukiza, mbucha, mbamuizo kweja java, mduwa dezimu. Era, tuina na vikari ze kwa listinga, kwa za utulainiga. Ne bimu kubikolwa, biwa mbucha javi, nga okweja javi sagariki. Ni katunguru chumu, kwa tuita katunguru chumu, na mata. Irando zao mwebali nyubi hivi nilahi aza wajela mubade mugezako. Ndaba message ze mbade mungereza nebibuzu be munebuzako na vyo. Kansubirenti bi hivi nilahi aza wajela namwe. Enia za mweziri wa mu wakati mwezi kwa mwamudina mu Allah. Mugene maso nesongeyo. Niwa kwa deba anji mumwe. Machukola lumunu ndi gumune mulekera wakati ebintu byabefulira. Ate mkubi na masimu munga munga ambati muzakochi. Na baga ambati mutandika medication yeyo. Jiwe time at least a week and above. Kwa subroku wila ango la maripakasho nize enuji. Mi idhi nilahi ya aza ojelu. Nebo na wanga mbukula yuro ya gade. Nola yuro ya gade. Ugenda kube jinja munjuchi. Ozitangu ule zikuefuri. Chenja kati vivi nilo wale kufukasigeko unsonga jiptambuli lako yobu janje miwa febe hivi nilahi ya aza wa jela bade njagara msoke mkirize nti mulino kwa ula la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ne entegera Ebyobuwangwa kari kajitereze mwino kwe walira dala okumixinga la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah okujimikisinga nentegera yeddini jibaita Ebyobuwangwa ekyo kubiri mulina okwe walira dala nyo okumikisinga eddini ya la ilaha illa Allah yo muslim nentegera yeddini jetuite dini ya secular nga bwezinga mbatemera temera chemanyu mbamu chajukira I have ever told you once again that secular it is a philosophical humanism which rejects human reasoning while refusing anybody on anything which is attached about religious dogma or any superstition or any dogmatic and some other stuffs. Secular biyekolako. Nabaga anti secular chitegeza okusimula byonna ebitegeze dini mu bwongo bw'omuntu n'otegeererwa bitonde binno wakati mu kubeera nti byo byasalawo okwesukkulumya mu kweyita bi philosophy obaba profesa na yenga nebi bafunde ba filosofi obaba profesa bobe nyini be nyini bebabye wandikira ne babiteeka wansi oluvannyuma gwe nojja mbu mbona agezaako bisoma n'obikuraminga n'obikuguka muko percentage gye bana babagadde oba gye bakusalira ku level gye babagadde mbu nga bakuwa ekitiibwa ekyo kati kitiibwa n'obanga wakifuna lwakuba nti wakuguka nnyo mukugezaako okukuraminga n'okuwa obudde ebitabo ebyawandiikibwa abo abeeyise ba filosofe oba ba profesa n'ofundikiranga mu ntegeera eyo ogetinze kolonize amagezi ne gawambibwa n'osigala ng'ebya Allah obiraba bbuule tokyabiraba mu makulu nga nebiba bikugamba awo biri ya secular
Mudini ey'ebyobuwangwa, lwaki mbagambe eddiini zino zonna tuzaawule, oleme kukomba ibinga bintu bino. Kubanga bonna abigatta wakati awo bigenda kutabula era bigenda kukosa nnyo. Allah kyatwagaza, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nibakwadde abamu mummwe mumanyi okudda eyo ne mugamba nti a'a, naba ffenna tuli basiraamu. Ate eddiini yatusanga n'ebyaffe. Tugende tulime ku bijja. Basiraamu bannange, eddiini tebangako n'olunaku n'olumu mbu ye yakusanga n'ebyammwe. Wabula ebyammwe bye byasangawo eddiini. Ekyokulabiraku, Adamu alayhi salatu wassalaamu. Allah yatonda nabbi Adamu alayhi salatu wassalaamu ye nabbi eyasooka. Bwe tubanga ffe abantu twava mu nabbi Adamu alayhi salatu wassalaamu ng'ate ye yali nabbi wa Allah nga musiraamu. Ddi obusiraamu bwe bwakusanga n'ebyammwe? Obusiraamu bwe bwakusanga ddi n'ebyammwe? Mutegeere bulungi, ebyammwe obusiraamu bwajja kuzza bulamu bwaffe bujja kutuggyako bye tuyita ebyaffe tuteeke mu nkola ebya Allah kuba ye mutonzi. Kati abali mu ddiini nga ya byabuwangwa, sore, ng'ate bwe muli ne mu ddiini ya busiraamu, ate bwe muli ne mu ddiini ya sekula, ke kaseera katuuse musalewo sayidi emu. Biidhinillahi azza wa jalla. Eidha mugende n'eddiini ya Allah n'owekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oba mugende n'eddiini eya sitaani n'abaju. Eidha salawo otambulire mu gavumenti ya Allah oba otambulire mu gavumenti ya sitaani. Kubanga gavumenti ya Allah tewali kyemulina mu gavumenti zammwe zino zonna eza sitaani okuggyako nga gavumenti ya Allah ebirina. Politikale weba byabufuzi gavumenti ya Allah ejjudde bweti. Ejjudde. Bwe bwagadde genda mu kkooti gavumenti ya Allah ejjudde lwakuba mumwagala okulamuza sharia. Naye gwe genda obuuze nti wamma Allah yagamba omuntu bwabba tumukolera ki? Olabo bati yamulamula dda. Osokolo woleze mu kkooti za mwana. Gavumenti ya Allah ejjudde n'eya sitaani ejjudde. Kati londa keemu. Bwoba badde ogamba nti oli musiraamu, salawo okubeera musiraamu. Eddiini yo ey'ebyobuwangwa n'eddiini yo eya sekula tezikubuzaabuza ne zikudaivati nga ne zikujja ku la ilaha illallah. Lwaki nkugamba ebigambo ebyo? Kubanga muluwadde ebbanga ddene, endwadde zibaluma, naye mutuuka ne ku leve egamba nti waliwo obulwadde Obuganda mbu n'Obuzungu. Kati ne weebuuza Omuganda ate ya ekimulwazisa obw'Abazungu kiki? Omunnayuganda alwala bulwadde bwa Kinnayuganda, Omuchina alwala bwaki China, Omumerika alwala bwaki Amerika, Omuzungu alwala bwaki Zungu. Eno embeera ya colonization yebayingira mu magezi gammwe ne bawamba entegeera. Buli muntu Allah we yamussa yamala kakasa nti bwe yali asaana. Ne byonna ebitegeeza obulamu bwe Allah yabissaawo. Lwaki mugamba nti bulwadde bulabika Buganda? Wandigambye nti buno bulwadde bulabika bwa balogo. Kubanga Obuganda bumanyikiddwa nti bwasisinkanibwa bulogo. Era abantu beeraguzaalaguza ku kikumi oyinza okubulwako n'omu atalagulako nga muto. Kubanga walinga odduka ku ssomero ogenda ku ssomero ne bakwata leeti n'omanya nti ogenda kutuuka leeti. Wasoose kusomba mazzi aye n'ogenda mu nnimiro n'okulima n'olima. Ogenda okuvaayo ng'obudde bugenderedde kati olina okukwata ekitabo mu kagereko odduka ogende ku ssomero n'omanya nti leeti. Aha, n'oyita ku ttale n'osiba ebifundikwa. Olina asiba ekifundikwa what? Nagaya nti yeyamusomesa. Musibidde awo. Mbeera olutuukayo ti ye tebaamukubanga. Walabula.
وجزاكم الله خيرا وكثر الله من أمثالكم سبحانك اللهم